n'omwana olunasoloza omukyala omuwala asobola okuba n'abaana bana naye nga buli musajja aleeta emitwalo 4 naye nga n'aleeta n'omwana si wuwe yeetaaga koloyi yeetaaga bufumbo oyo yeetaaga na mulimu yeetaaga na bufumbo oyo abwagaza ati n'omulimu teyeetaaga miliyoni emu n'emitwalo 2 omwezi gw'ofuna mekasibu taata juuki emitwalo 19 ezo buli famire eriko omwana atali waamu leka naawe osanga famire 5 emu waliwo akabuuza webale nnyo ddala Motion Media kwoli tuli ku nsonga y'okkebeza abaana ekutte wansi ne waggulu bingi nnyo twabagamba batuusaako mukutu guno okumanya n'okutegeera kugenda okubanga kusibuka madde nnoonya mukwano gwange waliwo ensonga gye namunoonyezaako waliwo omukyala ali mu palamenti eyo yali atandisusumbua aga nti emyezi 6 obeera ne munno aba afuuse mufumbo egibbako nga mba mufuuse bafumbo mu mateeka emyezi 6 nga mugimaze muli mwembi naye waliwo ebyabaawo awo ne libuliraawo etteeka mpolampola naye naawe tuli ate ku nsonga endala ey'okkebeza abaana kyazuuliddwa munnanga atulaba nti abaana bino byavudde ku eri minisitule y'ensonga ez'omunda wano mu ggwanga mukwano gwange Simon Mondei yategeezezza nti abantu basiiba wali ku kifo we bakeberera abaana endagamuntu oba endagabutonde ti abasajja bakaaba okufa obufi agenda okkebeza abaana abamu yakebeza 15 nga 5 be babe akati olwaliro ndi wano ne chairman musajja yeekoledde erinnya mu kulwanira eddembe ly'abasajja yabagamba abasajja basula ntebe nga mulowooza asaga chairman buza ku baati nga neyanza olwaleero omukisa gw'otuwadde Junju Moses n'abatulaba ku media zonna nyamanya nze Muhabuzira Ruben okuva mu Men's Forum Against Domestic Violence Uganda kibiina ky'obwanakyewa ekirwanyisa obutabanguko mu maka nga kikulemberwa abasajja abatakyagala kutulugunyizibwa ate tebakyagala tulugunya nakugambanga nga tutandika faaza zidde nga tutandika Men's Forum ningamba nti abasajja kyemugenda okulaba abaganda bagamba nti oli bw'aba atudde wale ng'asiriikiridde oyinza okulowooza nti talina ki ate naye Katonda aga nti bwe nakusiriikirira n'olowooza nali siraba naye nali ndaba kati abasajja bonna twabagambanga nti abasajja be basaasiza okusanga ebizibu naye nga tebaagala kuloopa Junju abeera wano amawulire n'agasaka naye nga waka ku baana basatu alina bwogo musajja watu asiba kamera wandika script nenga nzijukira wankolako ne ka recording noganira bubeno obo olumu olulalu kati obulalu ndowooza tanse bulaba kati ffe nga Men's Forum okujjako ekitongole kino mu ggwanga lya Uganda ate nga gavumenti yetuwa permit twagala gyebaza kubanga naye yaraba wala ogamba nti Men's Forum eno tugiwe permit mu jjengo y'okukomya obutabanguko yebeera solution butuufu solution kakati no wetuli abasajja bali mu kutya abakyala bali mu kutya n'abaana ffe be bazaala tuli mu kutya ebyo byennyini ensonga lwaki zatuuse wano okutuuka omuntu okkebeza okusala enviiri ekireza abaana aziteeke mu mabaasa ateekeko n'amannya azikukusa azitwale ng'omukyala tamannya kati ate twagala abasajja twatandika ensonga eno kati emyaka ndowooza giringa 8 ffe tutandikiriza ebintu by'okkebera abaana gavumenti laboratory yali girina naye nga bakebera birala DNA nga ti ennyo eri awo era mu butuufu gavumenti yandabadde yeebaza Men's Forum okulaba nga ekiyagiweera pamiti kitandise okulabika twasanga abakyala abattibwa abasajja 48 lwa nsonga z'amaka nga abakyala be bafa ntusangayo tewali na sajja yarava yaroope nti omukazi antulugunya naye kati 28 abasajja buli omu bwe batamusooza bamuyira mazzi bwe batamuyira mazzi bamuzalira omwana tali wuwe bamuyira amazzi olwo akola atya sajja nakugamba nti nabadde ndi ntebe eno naye nga mukate mwatudde mweyasuze sajja agenda okuyingira ewuwe n'awalampa ekikomera agwe wuwe olwakolagana n'asikali ne bamukubira elulu obubbi wuuno kumbe yenna nyini eyo embeera tewali yagiraba kyobalaba nti ffe
tuli basanyufu olw'okulaba nti enamba eyaleetibwa ey'abakyala twagala ekendeerera mutuufu gwatulaba tutukyagala musajja ajjayo oluyi ajjayo omuggo ajjayo akuba omukyala ekyo kikafuuwe tutukyakyagala twagala kyowulira nga kyakoze ng'olaba nga kyogenda okukola si kyekyo tandikira kuresi wano lope bakujeregera okwo naye gwe nebakujerega tofaayo sigala ng'okyakola ki genda ku poliisi ate bw'otuuka ku poliisi owa poliisi n'akugamba nti toli musajja tuwe erinnya lyowa poliisi okyo laba akaguddeko ndopye wa poliisi ambuuza musajja olwopa otya naawe toli musajja mubuuze obadde yagala amale kumutta zigenda otukukwate twasanga abasajja ngaomusajja yebamuropa ntalabirira baana engato nga bazijja mubasiba tubaga mwe eteekererabirira amakati mulimanyi maama leeta taata leeta musajja bwaba talese musango irunabule kubanga gavumenti yaleeta ekintu ekirungi akwate naye so tiri mukitereeza kubanga tebayatuweza pamiti nti yagamba omukyala agenda okole n'omwami genda okole kukipulaningi si mwami genda okole olabirire famire awo bwe wali ensobi ate nze nduka mufuta g'ebyo ebyo ebyo tugamba nti omusajja ekikufuula omusajja si kuba mukyala ako njagala gwatulaba okasalemu ekikufuula omusajja si kuba mukyala abamu babatumwa n'amanya komanda ekyo si ekikufuula omusajja ekikufuula omusajja okwegendereza kyoyogere omala kibala kikosa oli kikosa bw'olaba nga kyogenda okugamba oli kimukosa tumugamba tuwulidde embeera nga omukyala famire eno erimu abaana 10 obadde oyogera ku program n'ogamba nti aba famire emitwalo 19 so compensatives anti mu Uganda tuyina famire emitwalo nga 19 ezeetengeredde nga buli famire erimu omukyala 19 katoloza tuyina miliyoni 45 simanyiroza olaba kati famire emitwalo 19 ezo buli famire eriko omwana atali waamu leka naawe osanga famire 5 emu waliwo akabuuza abaana okubanga bonna siba anti gwatulaba kati olw'okwagala okikkiriza kati twala mu laboratory ya gavumenti mu bufunze ogamba nti bw'oba oyina abaana 5-6 twalirawo mangu gwe sooka twaleyo 4 liza sizooka zonafuna okusooka zigenda kuwa amaanyi okweyongerayo kitegeeza gwatulaba bw'oba wakola ekiraamo kikyuse kyoba olaba abantu balina okwebaza men's forum ne gavumenti gavumenti eyinza okuba nga yina ebyekola ebitali birungi naye waliwo abalungi nti ffe mu mwaka gwa 2014 netuwa pamit tujje tulwanyise bino naye abasajja bano abakuba abakyala ne bakuba abasajja lwaki tuyingirirawo kyoba olaba ne ku media ndooza abalala tukyabalaba kubanga baali banoonyamu sente ate balabika minuso yagenda ene ebayambyeko kati ate minuso yagenda ate nayo gisaasira ekyasinza okufuna obusente obutini mutuufu minisitule zonna zetulina ate ng'ekwatira ddala ku nsonga eyo eringa empaatiike kati ffe katubayambe gavumenti minisitule yagenda ate nga buli kimu kyonna kutambulira omulamuzi ava mu famire pulezidenti ava mu famire abatalo bava mu famire abantu bano bava mu famire abatategeera bava mu famire abategeevu bava mu famire yekyasinza okuweebwa akabajeti akatono kaakati tuzeewo wali famire ezo emitwalo 19 as of now embeera nga bweri obweraliikiboloza buli ku kipimo okutuukawa anti kati ffe kye tuba tukubiriza buli musajja totwala abaana ng'obaseze enviiri omusajja omukakamu atuula mu maka ge n'obukakamu n'agamba mukyala wange nkwagala kituufu naye nze siba lubuto mujunjo ogenda kuba lubuto ogenda kana mukyala ng'oli lubuto
ani agenda kuba olubuto bakubana bawumba tutu abe ani agenda kuba olubuto bisaga nabyogerako ani agenda kuba olubuto mukyala kati kiba kitegeeza nti nange okukakasa nti kyenakuwa kyali kyange kangende nkebeze ekintu kyange kubanga kyange bwe kiba kyange ddala kibere kyange otegedde kubanga omusayi gwa taata guli mu 70% mu mwana oyo manyi gwe Junju bitogera n'obiraba bulabi 70% guba 30% bayamama kati kyenakuwa bwe nkitwala nkyetegereze nesanga kiri 30% ate nga nze badde kitwala ku ssomero ate nga wakipaatiikako kyoba onenenyeza noga nti mwami Reuben oba taata w'abaana kino kyo kati kikwate ekisajja kikulu naye ono ye bano abalala bamaze kukebeza balala leka ono wagundi abasajja obawa magezi kikubanga kati nga ffe tuli wano nze nve waka ku ssaawa 12 nenzayo 3 nandikoze ntya okugezaako okulaba nga nkuuma kati njagala tegeeza abasajja ng'oyagala kuwangula baleme kuzaalira abaana batale babo buli siteepu gy'otwala gitegeere nze mukyala wange oba bempangala nabo mmanyi ssaawa zeneebase n'eddakiika kati nze nkiwa obudde kubanga kyenjagala kinyumira nze kati olw'okuba gwe wakirekera balala olina bana tolinaawo ati kyobalaba ffe twavaayo okusomesa ekitonde ekisajja okonywedde omwenge n'otamiira naye bw'otuuka ku nsongero omwenge sooka guggyeko ogambe nti ziri mmeka nti ziri 6 n'ekitundu ensonga twagikoze 6 n'eddakiika 45 twamazemu eddakiika 5 twagimaze funa wowandiika omanyi nti Junju ekizibu ekiyitiriwo n'abatulaba abantu bye batawa budde ate bye batawaanya kituufu nnyo gwe ekintu kyonna ekikutawaanya olw'okuba tokiwanga budde kikutudde wano ate ekyo kizuula luvannyuma ate ogenda otuwa obudde nga kikutta entaana nga basima bannanga batulaba tuli wano ne mukwano gwange ono mukwano gwange nyo tuvudde wala naddala mu kuzimba ekibiina kino ekirwanirira abasajja baali balekebwa ebbali nga munne bakubwa n'emiggo naye ng'omusajja onaalopa waani akati mukulu Reuben ombuulidde nti ebyo tutawa budde ate bye bitukosa tusaanidde kukola tutya abantu abali mu kukola tuleke okukola tudde ku bakyala sebo omulimo gwonna gw'olina naye nga oguwa ebitundu 7 buli kyokola ng'okiwa ebitundu 7 nga kyowa ebitundu 3 ate nga gy'osibira oli mu kabi kanene nkiddemu ekintu kyonna kyowa obudde ebitundu 7 ng'ate bw'omaliriza ogenda ku bitundu 3 gy'omalira oli bubi ebitundu 7 obuwa omulimu ogwo nga guno gw'oliko busiiba otambula onoonya mawulire noonya agagundi n'onoonya agagundi kaguddewa n'ogenda kiro misana naye bw'omaliriza byonna ng'omaze ebikolo oddayo waka awo ebitundu ameka ate bookooye kati ebitundu 3 olw'okuba walowooza ti byebyomuwendo kati bigenda okuvaamu ojja bitegeera luvannyuma nti ensanvu nalino giteeka wali eno wabweru mutuufu emirimu gyaffe oteeka okuba nga emirimu gyaffe oteeka okuba nga ogiwa 40% emirimu gyaffe gyonna wokeera ku makya webuzibira webukeerera 40% 60 eri waka mu 60 omwo mu 6 omwo mwe muli buli ssaawa 2 okuba yakasimu wangi ssaawa 2 n'omugati hello baby oli otya waliwo yakubya kasimu nga alina kyagamba kyesikugambanga nayo nabo mwebi obadde ki waliwo abagenzi bali wano e Kampala akutegulako bwati musajja watu biina n'obudde ssebo bigula anti 70 oli yagimala ng'agitadde kuwo kati gwe emirimu n'ogiteekamu 70 ogenda okobawo nga bakulekedde wasi oli ku 3 kyoba otandika okubuuza naye emmere ebeera ekisaa zino nga tenaba kujja tunalya ku mmere ewaka wano nakubuuza bw'ogifumba ki kyoba nayingira ekise nosooka n'osirika waawo nogati kati gwe kukolera ekikati ate nogenda nono nekyokumukolera nga nakyo tokirina noga wayi kange neebake nabeera banca kati nze omusajja omuteekateeke omusajja nabeera mu kisenge nasula nga talina kakoleddemu
obadde kibwana mujumba nti omulangira naye akaaba wowe sina kenafunye kakati ensonga ezo zonna zikwanaganyiziddwa zitya wakati w'omukyala n'omwami okulaba nga ebintu bino bikendeera abakyala buli mukyala katonda bwe yali amutonda alina kyeyamuwa atyo kasita okitegeera n'obwanaaleekaana bw'ati ajja kumaliriza nga omanyi abaganda bagamba buli kibimba ate buli kiri wansi kati olina okumanya oyambusa oba okkiriza nti omukyala ono wakati mu mirimu omukubidde akasimu awayira esaawa za lanci linya kaboda dda waka nde bwaba ku mulimu anti mwonna buli omu ali ekyemisana kyembuuza atulaba junju n'abatulaba waliwo atali ekyamisana nobweziba eddakiika 3 oli agenda kugamba kati mbeera kawaala nkolera mu kisenyi ninye boda ya mutwalo ate male nkomawo ku mitwalo 2 naye amaka bwe gafuusaasanya sente mmeka kubanga bwe gafa simagirako bwe gafa abaana abatale baba bagirako kati olowooza ataddemu 2 oba omutwalo aliwo asinza okukola ekyamakulu kubanga nze bwayitawo esaawa 2 nimukubira kulimugawo oli otya oba nyina omu oba nyina 4 tageti zange zemanyi bwenzizannya ate ze tuziyigiriza n'abasajja nti omusajja omukazi tomala lunaku lulamba nga tonamubuuzaako ojja kusanga bamutegudde noba otatwala apple mutuufu kankuwulira omukwano bikolwa bw'oleeta apple gwe singa mulangira tuli wano n'abatulaba nindeeta emmere nga ningiteekaawo siina kyenjogedde nkiteredde awo lwaki ogamba ekirala wandega ekirungi lwaki kiba kirala oli talina nakyayogedde alwadde afumbye otandika okuvuunula ebigambo oba oli olya nekibuuza ogamba nti olinga kasukulembwa naye bwagireeta n'ayongerako obugambo ddiya akamere eryo kenfumbye wabula kagenda kuwoomera kajja kuwoomera nga nange bwempooma okamalawo mangu batokamalawo mangu kakati tubadde tukyali awo omusajja yakebeza abaana 15 n'asangamu 5 ebyo twabagamba dda mutuufu gavumenti erina okunoonya menezi fulamu n'egiwa n'engule omudaali obusajja bano baavaawa mulina example bwezityo nga mmeka ez'abasajja bali mu mbeera ate olaba twasobola okugamba gavumenti nti abasajja bagende bakebeze katolooza oyo weeviiriddemu agende akebere bangi bakyatidde okuvaayo bajja kuvaayo anti ekiraamo kyo etteeka ligamba oba okola ekiraamo kyo teeka okukakasa nti abaana booteekamu babo kati gwe atazaala ogenda bateekamu oti twali lubuto ate n'emyezi 9 tuwasindika ne mundwali lusiki we yazaala ate otadde mu kiraamu kati ogenda teekamu baani n'abaganda benyini bagamba nti okufaanana siki abantu bangi batufaanana era mbasangayo mu kibuga nebagati ng'ofaanana junju mugandawo kakati gavumenti ejjewo okwekebeza kuno okukebera kuno okwa ssente junju twagamba dda gavumenti twagamba dda minisitule ya health ne internal affairs ne ministry of gender okukebera kuteeka okuba kwa buwaze nga bwe twabadde mu covid tebateeka okugema nakati bakyagema bateeka mu kisaawe wali ekkololo president ateeka okuvaayo kyekirabo kyokka kyasobola okulekera eggwanga lino ng'akaddiye kiddemu ekyo kyekirabo kyokka kyasobola okulekera abasajja be Uganda nti naye musajja naye bayinza okukebera okukebera tukuliko ani buli omu akebera naye waliwo akebera ne gasaasaana waliwo akebera ne bisigala eyo bukyanga tujja bwe twakakebera na wano we tutudde waliwo gwe twakebera ali ye bwana alaba akatambi ajaga omukyala gwoyogeddeko example yowadde ekyo kyetunoonya abakyala mwenna batulaba oteeka okukwata bulungi omwami omugende nti abaana benkuzaalira olw'obwesigwa bwenkuyinamu siina kirala ekiraga nti obwesigwa mbulina kujjako okukwata abaana bo n'obatwala mu ddwaliro n'obakebeza mutuufu bwe ziba zakameeza omukyala atandika naweza okuzipulaninga nti zino 10 zakunganya kutwala abaana bo muki kubakebeza kubanga obwesigwa bwona omwami bwalina mu mukyala we n'omukyala bwalina mu mwami we kwekakasa nti abaana be wateeka munze
samikisingamu banadini bakoze ekimala okutegeka abantu ante ate banadini nabo balinayo ekizibu ate oyo gye tugenze abanadini nabo balinayo ekizibu abamu nti akusabira essaala laga Junju mukama akolere byekisa kati aba akyasaba waliwo omugezigezi omanyi gwe tola gwe firimu ono aba akyasaba Saara waliwo agati nkusabira omwana abuze emyaka 10 waliwo ono yagamba dolo nti omusajja ogora baze myaka gye tumaze twakagenda muliro ntwekebeza tazaala kati ate ali ku pasita awulira asaba ekigambo onamugamba nti anzikankuwe manga omwana nibagenda nebakola omwana pasita nakomoni yebaza nti mukama yakikoze naye nga tiyakikoze kyora bayibuli egamba birina amatu birina amaaso ebyo si bya Reuben mwe mugende munoonye yawandiika ekikyo mu bayibuli mwe mugende tukakyo kiteekamu mpa ekifaananyi ng'omusajja akebeza abaana 7 baayina n'asangako 2 nga be bave second round n'akomawo ewaka kiki ekiyinza okubeera atandise kuba omusajja kubanga omusajja atandise okuba omusajja kati atandise tegeera amaka ge ebitambula anti lwabadde tabimanyi babadde bamutambulira kata obakuyita kuzuukuka abazuukuse ndowooza aba atandise tegeera nti bulijjo nze nanyini wano nanyini wano akola atya nanyini wano akebera abaana balina kyobala bati abasajja tebagula bintu waka tagula suwaali tamanyi baliirako omusajja omuntu oteeka okumanya suwaali zolina n'abaana boolina olina abaana 6 babo waliwo omuntu aleeta abagenyi abagenyi basobola okukyaliwo nga tutegedde watuyagala otegeera abagenyi abakyaddewo kuba oba planingire kati olina abaana batale babo bunaaba planingire oti kubanga ogenda kupulaninga bano bonna bali benkugambye ennyumba bwebaamu omwana atali waamu maama we afuba okulaba ng'afuna ekikye agenda tobola badirize wiiki eyo waliwo omukyala yankubira n'aŋŋamba nti naye gwe Reuben gwe olufa lumbe eti banouganda babakuumira mu kibbo nakubabikako ate gojjako ekibbo tunaalya gwe ne minisita n'obeera tinga mu gavumenti eno babeera eno n'omwana olwo n'asolooza omuwala asobola okuba n'abaana 4 naye nga buli musajja aleeta emitwalo 4 naye nga n'aleeta n'omwana si wuwe ayetaaga bufumbo oyo yeetaaga na bufumbo oyo abwagaza ati miliyoni 1.2 omwezi gwofuna meka sebo tata Junju kati ensonga gye twatandika eno omukwano mulungi gwonna gugabe omukyala buli kyoyagala omuwa kyonna kimukolere naye bw'omala kikola oteeka makati abaana bano mbaagala nnyo tudda ku nsonga z'omukwano omuntu yandibadde kubanga bakyala abo beekwasa tulaba ndowooza mulabyeko emboozi nyingi nga bagamba omusajja olubeeraawo ne bafuna obutakkaanya agamba omusajja tamalaako lwaki boogera ekyo bwakyakwekwaza bakyaddala Junju nze wenkulidde waffe bagamba nti buli agenda okuwasa abuuza kati gye wawasa wabuuzaani bwatulaba woli naye wabuuzaani mwasinkana mu kyaki nimugjawo ebika twafuuka kika kitukuvu tulaba kati ekika ekitukuvu kitwala ekitali kitukuvu twene twatukuula dda awo ze wengambira abadadiini bano beetaaga kulabayo omusana omulala twafuuka kika kitukuvu naye ng'ate mu bayibuli yennyini eyo omusajja era agenda kuwasa oli n'amugaana eno towasaayo ddayo eri kubanga yamanya nti abakyala beeno bayinza obutamutegeera naga eri nti ojja kukimbuliza bishop brigade oba okimbulize pasita munde baserwa dda ekyo yajja kikunyonyola bulungi yamugaa towasa wano eri aliwa naye ojja mugenda omubuuze naye ojja genda omubuuze oyo naye ojja genda omubuuze nti kubanga ffe bwe twogera bagamba Reuben oyo ate nga nabo bali mu bizibu
okuwasa tomalaga wasa si buli mukazi ali mu kibuga nti omulaba ataddemu ebbeera ataddemu akabina atambula nti bamalaga mutwala waka otwala ki osobola okutwala omwoyo kiwerenge kyerere kiwerenge kya mukazi kiwerenge kya musajja kubanga gwolaba ebbeera alisibya akalega bw'anajjamu akaleego gyalikwatira eno abakazi balina amabeere nga yalijje mu bwati nawe odduka yokati kino kikyembadde ntwala nogenda okumwetegereza nga okugulu kwabadde olowooza ti kwoyetaaga nga kwona kwafunyanyala nogati kino kikyentwala kati bwowasa omuwasa waani awo buli agenda okuwasa olina okubuuza muwala waani ani yamukuza ani yamuteekateeka maama we mufumbo gyali kubanga bwaba taliiyo ewa n'abeerayo oleda alina maama wamuga nti nje bwe nanobaasa abakuza tatobamo bwe yavaawo twakula timwasoma basoma busomi naye byobufumbo tibabirina eyo enjawulo si buli yasoma tasobola okufumbirwa wabadde olongera n'ogamba nti gavumenti yakusemateeka wa uganda egamba nti omwana emyaka 18 aba akuze ebyo byonna olwo tujjawo ekibbo buli alina emyaka 18 akuze kulonda kusimba mu mugongo ate obufumbo si kulonda 28 kati Juni toweza 28 kati sawa zino bwoba ogenda kuwasa wandyagadde omuwala alina emyaka 18 wandyagadde wemmeka lwaki kubanga bwekuba kunoonya omulimu yagunoonya nigubula amanyi sente bwe zifa bwekuba okusomya asomye mubugubi kati bwaba aweerera abaana bo nawo ng'alaba engeri gyonoonya sente ayongera kusabira saara kubanga amanyi kyoyitamu naye yakiyitamu kati bwobuuka ku makya n'ogwava pa ani agenda okusaasira abawala abafumbirwa myaka 5 oyo kati oyo omulaba nti alina stages ya misinga nze sobola kuwasa mwana wa myaka 14 bwaba nga bamuyiwaka bagenda babalima nti bamuyiwaka amazzi ne baganywa ekyo kirimbo bamuyiwaka amala 18 nga nze nkuwasa noba olina akabina nga enywanto ng'egira mubweti bagabuzaamu omusaayi terina musaayi eyo endowooza gyogamba nti obwana obutobuzaamu omusaayi eyo endowooza ya kitumbaavu yakuleetera bulwadde akawala k'emyaka 18 kaba n'abasajja bataka wansi wa 7 ate nga buli mwe mulaba musayize kubanga gwewuwo anoonyayo bibanja nandagaano talina kirala kyanonayo bajjanga ateekako andi olwedde waliwo omanyi yolifuna ekintu ky'Uganda wano abasajja balina sitepu ze baaboka nga tebazigendamu omusajja nga yakulira mu ddiini nga tiyagendako mu mazina nga ewaabwe bakola nga baavu bwafuna sente n'asanga Jjunja ayagala agendeko mwanzenwa agenda okutuuka n'asanga ebintu byebitunagaya nga nakwata webale nnyo baddala ddala webalire ddala nokyo kitundu kyaffe ekisoose ekya puroguramu eno tugenda kuba tukuwa series oba butundutundu omanye ensonga zino zonna ndi wano ne muganda wange Katonda kyatuwadde ekirabo ekyobulamu nga tuli balamu tugenda kutuusaako ensonga zonna era agenda kumbulira ne ku nsonga ya omuntu yandirondodde munne oba yandimaze mu relationship emyaka oba bbanga ki okutuusa okumwanira ate newali era abakyala nabo abawala sebo ntuloopera abawala bagaana propose yazze namusanga nagamba you marry me namukawo nawo tujja kuyitawo so abatulaba mwenna batuuliza kino tujja batuusaako ensonga zino kasooke tukomemuko wano katono olwakadde tujja kuba tubaddira mu maaso awo obutundu obutali bumu nze ono muli naye era naye alinamu information waba alina agirina nange mba ngirina namumba mugina basiibudde